Nalongo Stella Nyanzi azzeemu okulumba omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Ebya comedian Sami si birungi, ono yeetaaga ssaala. So nga ate munnakatemba Kapale atiisizatiisizza okuva mu mulimu gwa komedi. Tukwanirizaako ku News Park Channel, webale kugyekumirako mukwano wonna w'osinziira okuba nti n'otulaba tukubuuzaako mu ngeri ey'enjawulo. Waliwo ka notification bell bambi akadaako akanyigeeko bajja kukutegeeza buli lwe tunaaba tutaddeyo amawulire gaffe. Nnaalongo Stella Nyanzi azzeemu buto okuba nti no alumba omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Ffenna tujjukira mu myaka ebiri egiyise Stella Nyanzi yasibibwa era ng'ono ensonga eyamusibisa yali nti yali alumbye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Wabula ono ate okuddamu okulumba omukulembeze w'eggwanga kiraga nti tewali kye yayiga mu kusibibwa oba nga tewali kye yayiga bwe yali mu kkomera. Ono avuddeyo ku Facebook page ye n'abaako obubaka bw'ateekayo ng'era agezaako okuvuma n'okulengezza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Stella Nyanzi yaliko ku ssettendekero wa Makerere era yeesimbawoko ku kifo kya Kampala Woman MP wabula ng'ono tebyagenda bulungi era yawangulwa. Kaakati ono azzeemu buto okuba nti no alumba omukulembeze w'eggwanga era ng'agamba nti Yoweri Kaguta Museveni yali emabega w'okuba nti nno eddembe ly'abantu oba eddembe lya Bannayuganda lirinnyirirwa bw'atyo bw'avuddeyo n'ategeeza. Kino nno kiddiridde okuba nti no omukulembeze w'eggwanga yavuddeyo jjuuzi n'agamba nti abantu bano abazzi b'emisango baleme kuba nti nno babawa bail. Ekyo nno kye kyawaliriza Stella Nyanzi okuba nti nno avaayo n'alumba omukulembeze w'eggwanga. Obubaka bwa Stella Nyanzi nga womanyi nti n'ebigambo bye tebitera kubeera nga birungi okuwulira mu matu, tuyinza obutabikusomera byonna naye bwebwo obubaka bwe yagenze n'ateekayo era byebyo bye yagenze mu maaso n'okuba nti nno ayita omukulembeze w'eggwanga nga w'obiraba. Tujjukira bulungi nti guno si gwe mulundi ogusoose Stella Nyanzi okuba nti nno alumba omukulembeze mu myaka ebiri egiyise nga bwe nakutegeezezza yavaayo n'aba nga ateekayo obubaka ku mutimbagano ng'agezaako okujaguza amazaalibwa ga maama wa Yoweri Kaguta Museveni oba ga maama w'omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda era olw'okuba nti obubaka bwe buno tebwali bulungi y'ensonga lwaki yakwatibwa n'abeera nga asibibwa. Kakati bwe bityo bwe biri, eh, katusabe ono aleme kuddamu kukwatibwa olw'okuba nti no yavuddeyo n'alumba omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda. Bwe bityo bwe biri mukwano, ah, bwebwo obubaka bwa Stella Nyanzi. Eyo nno nga tuvuddeyo mukwano tugenzeeko ew'omuyimbi upcoming ayitibwa Shakira. Shakira bwe yabadde ku interview emu mukwano yavuddeyo n'agamba nti ye tasobola tasobola ne muba mukola mutya tasobola kuba nti no ayagala omugagga w'e Masaka Lwasa era ng'ensonga gye yawadde ey'okuba nti no gonjaawe mutono Yagambye nti tasobola kwagala Lwasa olw'okuba nti no alina kagonja akatono. Ono no yabuuziddwa munnamawulire omu ku by'okuba nti nno ye n'omugagga Lwasa waliwo ekigenda mu maaso n'agamba nti mwe temwalaba ka vidiyo akaasaasaana ku mutimbagano kati ye asobola okwagala omusajja alina gonja omutono kyekyo ekyabadde ekibuuzo kye mukwano n'agamba nti ekyo tasobola kubeera nga akikola. Tasobola kugabira mugagga Lwasa sumbuusa ye kugyeyagaliramu ne kagonja ke akatono. Bino nno yabyogedde bwe yabadde agenze okudduukirira ba DJ ab'enjawulo ng'abadduukirira n'ebyokulya. Bambi David no mumuleke bambi tankwananga nako. E Uganda tolina musajja? Siyinaawo musajja wano. Lwasa singa ajja. Lwasa? Singa ajja nga ngagamba nti Did you see that video? Nedda. Eh? Lwasa singa ajja n'agamba nti akwetaaga. Kweyo video Eh. nedda. Kyogamba Lwasa video gye walaba yaku. Kweyo video no. Omusajja omuzoleeza. Si kuzoleya, mpozi nga Lwasa video- alinamu video yali- ssente n'ekyokubiri ate gwe ssente zakuweddeko. Kweyo video. Ye munakatemba Kapale si musanyufu eri abantu abeefudde ba comedian oba abayingiridde omulimu gwabwe ogwa comedy nga bano bali ku TikTok. Ono agambye nti kimuluma nnyo okubanga abantu bano nabo mubayita ba comedian ate nga bano bakoppa bukoppi bye baba bakoze, kwegamba ne bavaayo ne babeera nga bakola bu challenges obwo ate ne mubayita ba comedian. Ono agambye nti singa kino tekikyuka yandiva mu mulimu guno adde mu mulimu omulala. Introduction y'aba comedian okitegeera, ba comedian nga tetuna performinga naleetayo abakola introduction. Kati aye kamangi yabamanyi, kati mujja bibuuza bamwanje yabamanyi bebayononye n'omulimu gwaffe ogwa comedy. Buli kyebasanga ekisesasesamu nga baleeta mbu oyo comedian, oyo comedian, mulimu bagwononye. Nze ngenda naguvaamu nsuubula akakoola. Hey, mulimu gwononese. Kyoba bagenda kutulangira wano mbu nti nseeso wakazi because we are full of gundi luzungu sana lwogera misana, tujjuddemu abantu abatusumbuwasumbu ebyejenje ebikokokoko, buli ava eri nayigayigamu okusesa. Ate infact bwobeera nga obadde okijja mu mutwe gwo kyokola, I don't care, I don't have any problem with you. N'ebintu byojja ate gundi olwokwakapale gundi Bujingo ayogedde simaya buli ekisesa gwe nojja ng'okikoppa. Olaba mwatandise noleeta aba TikTok ne mbatukuba mbu nabo bacomedian aba copycatting ebintu by'abantu aba intimidating mulimba nammwe mujooga. Comedian ayitibwa Sami ng'ono ojja kumusanga mu Mighty Family. Ajjukira nti ono akyali namugole. Bambi amawulire si malungi olw'ensonga nti skin ye oba olususu lwe lutandise okuba nti nno lufuna ebintu ebitategeerekeka. Nga bw'olaba yeeyo skin ya comedian Sami, bw'atyo bw'afaanana, era nga yavuddeyo n'ategeeza nti naye ekimuluma takimanyi, naye ateebereza nti oba oli awo bwandiba obutwa. Twongere okuba nti nno tumusabira bambi asobole okuba nti atereera. Gongo Uganda, nsaba kunsabirako. Simanyi lumbe lwe banteze oba bino bye batega Kabuyo w'e Boston. Ane mbasaba Bannayuganda mwegendereze Museveni, nsabireko bannange mbiri gonna nti wendabika. Museveni, stop killing Uganda. Nange obutwa gye buli. Bwetyo bwe tutambudde. Mukwano, obadde mulabi mulungi, tewerabira okunyiga ka notification bell akadde ako baba bakutegeeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire gaffe. Beera bulungi, weeraba.